Haleluya. Mukama waffe Yesu yeebazibwe nnyo abooluganda. Obadde okimanyi nti Katonda akwagala nnyo era ayagala obeere n'enkolagana naye? Personal relationship with God gwe mutwe gwe tugenda okutunuulira olunaku olwaleero. Katusabe. Katonda affe omulungi omwagalwa, tukusinza, tukutendereza, tukuwa ekitiibwa, tukusuuta era tukugulumiza kubanga osaanidde. Tukwebaza gwa tukumi n'okutuusa kaakano nga tukyali balamu, era tusaba Ayi Mukama Katonda omulungi nga tugenda okugabana ekigambo kyo. Bikkula amatu gaffe, leka Omwoyo Omutukuvu abikkule n'obwongo bwaffe, tusobole okuwulirira n'okutegeera n'okuteeka mu nkola obubaka bonna bonna bw'oteeseteese gye tuli olunaku olwaleero, mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Personal relationship with God, enkolagana yo ne Katonda. Tugenda kutandikira Yokaana ekisooka essula ey'okuna olunyiriri olw'ekkumi, oba 1 John chapter 4 verse 10, and the Bible says, "In this is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son to be the propitiation for our sins." Katonda yatwagala nga tetunnaba kumwagala, bwe twali mu bujeemu, bwe twali tutambulira mu kibi, bwe twali nga tukola ebitasaana maaso ga Katonda. Katonda yatwagala nga tetunnaba kumumanya, nga tetunnaba kumukkiriza, nga tetunnaba kumutegeera. Bw'atyo kyeyava agamba nti, "Kansindike omwana wange omwagalwa, buli amukkiriza asobole okubeera n'obulamu obutaggwaawo, aleme kuzikirira." Yatulaga omukwano bwe yasindika Kristo Yesu, yatulaga ekisa, yatulaga okwagala. Katonda yatumanya nga tetunnamumanya, yatwagala nga tetunnamwagala. Bwe twali tulibeerinze, nga tujeemye, nga tuganya okugonda, ng'emitima gyaffe mikakanyavu, Mukama waffe yatwagala. Katonda waffe omulungi yatwagala. Katonda akwagala nnyo muganda wange naye mwannyinaza mpuliriza. Akwagala nnyo era ayagala obeere n'enkolagana naye. Nga bw'akwagala, naye ayagala omwagale. Nga bw'akutegeera, naye ayagala omutegeere omanye Katonda wo. Katonda ayagala nnyo omumanye era omutegeere. Ayagala nnyo obeere nti nno omutegeera. Yeremiya essula ey'omwenda olunyiriri okutandika n'olwa23 paka ku lwa24, oba Jeremiah chapter 9 verse 23 to 24. The Bible says, "Thus says the Lord, let not the wise glory in his wisdom, let not the mighty man glory in his might, nor let the rich man glory in his riches, but let him who glories glory in this, that he understands and knows me, that I am the Lord, exercising love, kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in this I delight, says the Lord." Teweenyumiriza mu magezi g'olina, teweenyumiriza mu kutegeera kwo, teweenyumiriza mu bugagga bw'olina, teweenyumiriza mu bitiibwa by'olina, teweenyumiriza mu ebyo by'olina. Abula Katonda ayagala weenyumirize mu kintu kimu, that you understand him and you know him. Omutegeera era omumanyi, omanyi Katonda wo. Ayagala nnyo omumanye era ayagala nnyo akwebikkulire, naye omanye Katonda wo era omutegeera. Agambye teweenyumiriza mu birala byonna, abula weenyumirize mu kumutegeera ne mu kumumanya. That is the God who exercises love, kindness, and judgment. Ye Katonda asala emisango, ye Katonda ow'ekisa, ye Katonda ayagala, ye Katonda ow'okwagala. Kyekyo kyayagala tumutegeere, omanyi Katonda wo, omutegeera. Beera n'enkolagana, teekawo enkolagana
zimba enkolaganayo ne Katonda wo. Waliwo amaanyi ag'enjawulo agali mu kutegeera Katonda. Waliwo amaanyi ag'enjawulo agali mu kumumanya. The Bible says in the book of Daniel, chapter 11, verse 32, oba Daniel essuula 10:32, those who do wickedly against the covenant, he shall corrupt with flattery. But the people who know their God shall be strong and carry out great exploits. Oyagala okuba n'amaanyi? Oyagala okukola ebyobuzira? Oyagala okukola miracles oba okufuna ebyamagero? Manya Katonda wo, mutegeere. Be established, be rooted, be grounded and built up in Christ Jesus. Bible bwetu bwetugamba, Colossians 2:7. Manya Katonda wo era omutegeere. Bino byonna ebirala by'oyeyanira bijja kuweebwa, naye sooka omutegeere. Buli kimu ky'oyeyanira kijja kuweebwa, naye mutegeere. Beera n'enkolagana eyo naye. As the Bible says, Matthew 6:33, that seek first the kingdom of God and its righteousness, and all other things shall be added up to you. Sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda, n'ebirala byonna by'oyeyanira binaakwongerwako. Tegeera Kristo Yesu, mutegeere era omumanye. Noonya Katonda nga bw'akyayinza okulabika. Munoonye. Bayibuli etulaga nti Katonda tatuli wala, naye ayagala nnyo okubeera nti tumunoonya. Bw'oba bikudde mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume essula 17 olunyiriri olwa 27. Bikolwa by'abatume 17:27. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Oba Acts chapter 17 verse 27. The Bible says, so that they should seek the Lord in the hope that they might grow for him and know him though he is not far from each one of us. Waddenga tatuli wala, waddenga atuli kumpi, ayagala nnyo tumunoonye, ayagala nnyo tumumanye, ayagala nnyo tumutegeere. Seek God. Seek God. Ayagala nnyo omunoonye, ayagala nnyo omumanye. Tali wala. Tunoonye obwakabaka bwa Katonda. Leka tunoonye amaaso ga Mukama nga bw'akyayinza okulabika. Keeka n'akaseera ak'okunoonyeza mu Mukama waffe Yesu. Munoonye nga bw'akyayinza okulabika. Beera n'ennyonta, beera n'okuyaayaana okw'okumanya Mukama waffe Yesu. Judith Babiri yayimba oluyimba olugamba nti Mukama njagala okukumanya. Njagala nkumanye, nkutegeere gwe Mukama, omutima gwange gunoonya. Mukama njagala nkumanye, ng'empewo mu ddungu bw'enoonya amazzi ag'okunywa, omutima gwange gunoonya. Mukama njagala okumanya. Noonya Mukama, mutegeere era omumanye. Noonya amaaso ge, teekawo enkolagana eyo ne Mukama waffe Yesu. As the day painting for the war, I saw my soul longing after thee. You alone in my heart desire, and I long to worship thee. As the day painting for the world, I saw my soul longing after thee. You alone in my heart
desire and I long to worship thee. You alone, oh my strength, my shield, to you alone let my spirit yield. To you alone in my heart desire and I long to worship thee. Noonya Katonda, noonya Katonda, beera n'ennyonta, noonya Mukama Katonda waffe omulungi ng'empewo bw'enoonya amazzi mu ddungu, ng'empewo bw'enoonya amazzi mu ddungu. Noonya Mukama waffe Yesu, ayagala nnyo tumumanye, yeeteeseteese atulindiridde okutwaniriza, ayagala nnyo okukutegeera, okukumanya, ate naawe weetaaga okumumanya. Beera n'ennyonta eyo, yaayaana nnyo okutegeera Kristo Yesu, omukwano gwo ne Katonda, your relationship with God. Oyinza okuba oli muweereza mu kkanisa naye ng'enkolaganayo ne Katonda zero. You might be a servant, yes, in the church, but when your relationship and God is zero, oteekeddwa okubeera n'ennyonta n'okuyaayaana. Oyinza okuba oweereza naye nga Katonda obuweereza tomumanyi bulungi. Bayibuli kyeva etugamba mu Bafiripi 3:10, ndyoke mutegeere ye n'amaanyi agali mu kuzuukira kwe. Omutegeere, omanye amaanyi agamuzuukiza. Mukama waffe Yesu ayagala nnyo okumumanya. Teekawo enkolagana wakati wo ne Katonda. Zimba enkolaganayo wakati wo ne Katonda wo. Ebintu ebiyinza okutta enkolaganayo ne Katonda kye kibi. It's a sin. Kye kiyinza okukwawula gwe ne Katonda wo. Ekibi katukinuleko mu Isaaya essula ya 5:3 oba Isaiah 53 verse 6. The Bible says that all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of all us. Nga tubuze ng'endiga bwe zibula. Simanyi muganda wange gwe nawe mwanyina zampuliriza gye wabulira. Simanyi kkubo kiri wakwata. Oyinza okuba ekkubo lye wakatalya busamize, oyinza okuba wabulira mu bwenzi, oyinza okuba wabulira mu bintu eby'enjawulo bye sigenda kusoma mu kadde kano. Byonna gye wabulira, ekkubo lyonna lye wakwata ng'endiga bwe zibula, koma weeka, Yesu akwetaaga. Yonna gye wabulira, wano Bayibuli etugambye, all we like sheep have gone astray. Ng'endiga bwe zibula, we have turned everyone on his own way. Nga buli omu asikutte ekkubo lye, buli omu asaasaanidde gy'asaasaanidde. Abamu bali mu kunywa myenga, abalala bali mu bidongo, abalala bali mu mabaala, mu bwenzi, mu biki ebyo byonna. Simanyi muganda wange naye mwanyina zampuliriza gye wabulira. Ne Yesu akwetaaga. Wano atugambye wansi, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Ebibi byaffe byonna Mukama waffe Katonda yabiteeka ku Kristo Yesu, nti buli amukkiriza taliddamu kubula. Whoever believes in Christ Jesus will never go astray, and he will never walk in darkness.
talitambulira mu kizikiza. Buli akkiriza Kristo Yesu talitambulira mu kizikiza. Buli akkiriza Kristo Yesu alibeera mulamu. Mukama waffe omulungi Yesu yeebazibwe. Because the Bible says that Jesus is light. Let me read in the book of John chapter 8 verse 12. John 8:12. John 8:12. The Bible oba Yokaana esula 8:12 Bible egamba, then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Mukama waffe Yesu buli amukkiriza talibula, abula alibeera n'obulamu obutaggwaawo. Oliba weetwalidde ekitangaala eky'obulamu obutaggwaawo ye Kristo Yesu. Jesus is the light. Jesus the light. Buli akkiriza Kristo Yesu. So nga tuwulidde mu kizikiza, nga tukoze ebyekizikiza, tukoze ebyamasitaani, okusamira, okusinza ebibumbe, Mukama waffe Yesu kye kitangaala. Mukama waffe Yesu akwagala nnyo era ayagala omukkirize. Jangu mu kitangaala muganda wange, jangu mu kitangaala mwannyinaze. Bayibuli etugamba Yokaana 3:19 oba John chapter 3 verse 19. The Bible says that, and this is the condemnation, that the light has come into the world, and men loved darkness rather than the light, because their deeds were evil. Olw'okuba abantu bakola ebitali bya butuukirivu, abantu bakola ebitasanyusa Katonda, n'ekitangaala bwe kyajja bakigaana. Saagala obeemu ku abo gwampuliriza. Kkiriza Kristo Yesu atannamukkiriza, onoofuna obulamu obutaggwaawo. Kubanga Bayibuli etugamba nti Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. He is the way, the truth and the life. John 14:6 oba Yokaana essula 14:6. Jesus is the only password to heaven. If you want to meet God, Jesus is the password. He is the way. He is the truth and is the life. Oyagala obulamu obutaggwaawo, jangu eri Yesu. Oyagala okutuuka eri Katonda, jangu eri Yesu. Kkiriza Kristo Yesu leero onoofuna obulamu obutaggwaawo. Tereza enkolagana yo wakati wo ne Katonda oba ne Kristo Yesu, onoofuna obulamu obutaggwaawo. Wano atugambye Olugero olwabiri agamba, for everyone practicing evil hates the light. Buli akola ebibi oba ebikyamu tayagala kitangaala, and he does not come to the light, era tajja gye kiri, lest his deeds should be exposed. Ye byonna bijja kuteekebwa mu lwatu. Oluganda, the result of our choice to resist and ignore God results in spiritual death. Buli lwe tugaana okukkiriza Katonda ne twesuulirayo bwannagamba ne tugamba tebinkwatako, saagala kumanya, ojja kufiirwa omwoyo gwo. Your soul is of great value. Oluganda naye mwannyinaza mpuliriza, omwoyo gwo kya muwendo nnyo. Yongera otereze enkolaganayo ne Kristo Yesu. It's your choice to resist Christ Jesus, but you will lose your spiritual life, because it leads you to death when you resist Christ Jesus. When you ignore God, it results into spiritual death. Ojja kuba ofiirwa omwoyo gwo. Naye nga Katonda akwagala. Katonda akwagala nnyo era ayagala obeere n'enkolagana naye. In the book of John
chapter 3 verse 16 oba Yokaana essula eyokusatu olunyiriri lw'16. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life." Bw'atyo Katonda n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka omwagalwa, buli amukkiriza aleme okubula, abula afune obulamu obutaggwaawo. Kkiriza Kristo Yesu olwaleero. Gwe yamukkiriza tereeza enkolaganayo naye, ayagala omutegeere era ayagala omumanye osobole okufuna obulamu obutaggwaawo. Katonda atwagala nnyo abooluganda. Bwe twali mu kibi nga tetunnamumanya twakirabye, yatwagala n'atuwa omwana we atuwa obulamu obutaggwaawo. Jesus did what we could not do for ourselves. Ebyo bye twali tutasobola kukola, Mukama waffe Yesu yabikola. Tufuna obulamu obutaggwaawo okuyita mu Kristo Yesu. So oluganda, kkiriza Kristo Yesu olunaku lwaleero. In the book of 1 Peter chapter 3 verse 18. 1 Peter chapter 3 verse 18. Owa Petero ekisooka essula eyokusatu olunyiriri lw'18. Bayibuli egamba bwete, "For Christ also suffered once for sins, the just for the unjust, that he might bring us." So Mukama waffe Yesu yabonyaabonyezebwa era n'afa ku lw'ekibi kyaffe ffe tusobole okubaawo. Christ suffered for our lives. Okubonyaabonyezebwa kwonna, n'akubibwa emiggo, n'akomererwa ku musaalaba ng'ayagala nze mbeere omulamu naawe. He suffered for us. He suffered for us. Jesus paid the penalty for our sin. Empeera y'ekibi kwali kufa. Bayibuli bwetyo bwetugamba. Kankuduseeyo in the book of Romans chapter 3 verse 23. Chapter 3 verse 23. "For all have sinned and fall short of the glory of God, being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus." So tukiraba okuyita mu kukkiriza ne tufuna okuyita mu kisa ne tukkiriza Kristo Yesu tufuna obulamu obutaggwaawo. We are being justified freely olw'ekisa kye yatuwa buwi ffe tusobole okubeera nti tulokolebwa. Naye ng'empeera y'ekibi kwali kufa. For all have sinned and fall short of the glory of God. Empeera y'ekibi kwali kufa. Ne mu Kristo Yesu mwe muli obulamu obutaggwaawo. So buli akkiriza Kristo Yesu alirokolebwa. Si lwa bikolwa byaffe. It's not by our works of righteousness. Oyinza okugamba nze nyamba abatalina, ngaba nkola ki, ndi musabi, ndi munnaddiini, n'ekyo tekikutwala mu ggulu. The only password is to be born again, get baptized and believe and accept Christ Jesus. Awo oyinza okugendera mu ggulu. Ne without that there is no access to heaven according to the Bible. Tetuwali alokolebwa lwa bikolwa bye. Era kyovulaba in the book of Titus chapter 3 verse 5 bw'oba ogisomye ekulaga bulungi nti it's not by our works. Titus chapter 3 verse 5, the Bible says that to be discreet, chapter 3 verse 5, the Bible says
that not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us through the washing and the regeneration and the renewing of the Holy Spirit. So si lwa bikolwa byo nti ogaba nnyo ina omutima omulungi oyamba abatalina abamu batugamba balokola mitima naye ebyo byonna tebikutwala mu ggulu. Oyinza okuba oli musabi. Tunulira omusajja Cornelius, gena omusomeko. Cornelius in the book of Acts chapter 10 yali musajja ayagala Katonda, yali omusajja omunaddiini, yali omusajja omusabi, oyo musajja ayamba abantu. Naye he was going to miss heaven just because he was not yet baptized and he had not received Jesus Christ yet. He had not yet accepted Christ Jesus as his personal Lord and Savior. So Christ Jesus is the only password to heaven. You have to be born again. You have to be baptized, fully baptized by immersion, and you enter the kingdom of heaven. If you want to see that video, I recorded it. It's on my YouTube channel. My ID is Nsibambi John Bosco. Nsibambi John Bosco, that's my ID. Bobo oyagala okumanya how to enter the kingdom of heaven, how to enter heaven. Eyo video gye eri osobola ogenda n'ogisaakingako. It's about engeri gye tuyinza okuyingira obwakabaka bwa Katonda. So tebaba kulimbalimba nti olw'ebikolwa byo bye bigenda okukulokola. No, twalokolebwa lwa kisa, by his grace. Kisa kye kyatulokola. We are saved by grace through faith. Ekisa okuyita mu kukkiriza. Oluganda oyinza okuba osabidde ebbanga ddene naye nga tofunanga kuddibwamu. Omaze mu church ebbanga ddene, you have never received any positive result or response towards your prayers. You need to reconcile or repent and bring back that broken relationship, because sin creates a big gap between you and God. In the book of Isaiah chapter 59 from verse 1 and 2, Bible bwetyo bwetugamba enkolagana yo ne Katonda kikulu nnyo. Ekibi kiteekawo gap, Katonda n'asobola okubeera nga tasobola kukuwuliriza. Kubanga Bible etugamba nti omukono gwa Mukama teguyimpa wadde n'okuyinza ne gutayinza kutuuka w'oli. So n'amatu ge tegamwegadde n'okuyinza n'atayinza kuwulira. Ekitegeeza Katonda waffe awulira ate n'omukono gwe gusobola okutuuka wendi. Naye because of this sin, the iniquity, obutali butuukirivu butaddewo gap eyo wakati wange ne Katonda. Oyinza okuba omaze ebbanga ddene mu church, obuweereza mu church ebbanga ddene, naye your relationship between God, how is it? How is your relationship between you and God? If it is zero, that's why you have not yet received any positive result or any response from God. Jesus loves you so much. Kkiriza Kristo Yesu onoolokolebwa, era kkiriza Kristo Yesu komyawo enkolagana yo ne Mukama waffe Yesu, kubanga akwagala nnyo naawe mwagale. Katonda affe omulungi, tukwebaza olw'ekigambo kyo. Weebala olunaku lwaleero okwogera n'emmeme zaffe. Osinzibwe Katonda waffe era otenderezebwe. Tukwegayiridde omulungi Yesu, komyawo ayi Mukama abo bonna abakuyayanira, abakunoonya ayi Mukama, abaagala okulaba amaaso go, abaagala okukulaba, abaagala okuwulira ku ddoboozi lyo, abaagala okuwulira ayi Mukama ng'olina eddoboozi lyoyogerera mu matu gaabwe. Ayi Mukama, nkwegayiridde enkolagana yo n'abooluganda esobole okubeera nga nnungi. Teekateeka ayi Mukama obulamu bwabwe. Tokoowa kwogeranga nabo ayi Mukama, yogeranga nabo. Obateeka ennyonta ey'okukuyayanira ku mutima, obaagazise by'oyagala Mukama, basobole okukugoberera era basobole okubeera nga bakuweesa ekitiibwa. Osinzibwe Katonda waffe omulungi, tukwebaza okwogerako naffe olunaku olwaleero. Oweebwe ekitiibwa mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina.